Capri, the boss lady, yajjusizza ka video ke yakoze bambi bibino. Akubiddwa amasasi n'afiirawo enkya ya leero. Dr. Kanukiza Besigye Maziga Merere Bambi, President wa NUPRO by Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo n'ayogera bibino. Ago n'agasingawo gw'olindirira kwa social media yoge kwa lito setuka. Ngenda kubanga ate nkutuusaako byonna by'olindiridde okumanya ebibadde mu lunaku olwaleero. Gwena yasubscribinga, tukwebaza nnyo, weebalire nnyo, weebali ddala. Gwena atannaba ekigambo ekyo ky'olengera mu kala eya red ky'okoonako obutereevu, ogenda kubanga ate otwegaseeko, teweerabira n'okukoona ku kadako. Osobola okufuna notifications buli we tuteekayo videos zaffe zino. Muyimbi Rahma Pinky ono avuddeyo ne yeesamba nga ebiyitingana ku social media nti ye ne Gunedi Official bakikwasaganya bakifa bakulambu bali mu relationship. Agambye nti Gunedi Official si musajja mubi naye nga ye ebya relationship tandaba kubeera nga abirowoozaako. Abagambye nti mumulindeko mu maaso eyo naye as for now focus erinnyo ku music industry okusinga ebirala byonna byonna kamubateereko mumwewulireko komiwo mbogereyo n'amalala. Grenade sivuka mbi, but Grenade is like a brother to me. A brother to you? Yes, because to call the management team. Yeah. No strings attached. Nga tuvuddeyo olunaku olwaleero omuliro ogutannategeerekeka waje guvudde gukutte ekisulo ky'abaana abalenzi aba S1 ne S2 wali ku Mbalala Secondary School erisangibwa mu kibuga Mbalala. Omuliro guno ogutandise enkya ya leero naye nga tebo abaana bambi babadde mu bibiina nga bakakkala bya misomo era kigambibwa nti tewali mwana n'omu alumiziddwa mu mbeera eno wadde nga ebintu bingi ebitokomokedde mu muliro guno. Abasomesa balagidde abaana bajira baddayoko ewaka nga webeetegereza kiki kye bayinza okuba nga bakola. Yo poliisi yatandise dda okunoonyereza kiki ekiviiriddeko omuliro guno ogusaanyizzaawo ebintu ebingi bwe bityo. Ate nga gwe wenna eyayagala edda okubeerawo omukuuma ddembe wa Uganda oba tumuyite policeman akakisa kako kaakano katuuse anti ekitongole ky'amakomera mu ggwanga kitandise enteekateeka y'okuwandiika bannayuganda abaagala okubeegattako. Beetaagira ddala abantu 10,015 era ng'omwogezi w'ekitongole kino eky'amakomera Frank Abeini Mayanja agambye nti abanaasunsulamu baakutendekerwa ebbanga lya myezi 9 oluvannyuma bakakasibwenga abaserikale abajjudde. Ebifo ebikakasiddwa ebiwandiikibwamu kuliko Arua, Soroti, Mukono, Mbale, Jinja, Kampala, Masaka, Mbalala, Fort Portal, Mubende, Kabale, Oima, Lila, Gulu ne Masindi. Ibyo byonno ebiri saidi eyo. Duka bunnambiro osobola okubanga ate weegatta ku mukuuma ddembe wa Uganda. Ate nga yo poliisi ye Rwanda ekubye omujjasi wa DRC Congo amasasi agamutiddewo bw'atyo n'ava mu bulamu bw'ensi eno. Kigambibwa kuba nti omujjasi ono ekimukubiza amasasi yakubye amasasi mu bajjaasi ba Rwanda bw'atyo n'alumyako babiri wamu n'abantu ababadde batambulira ku nsalo naye ng'ate bo bannansi ba Congo bagamba Rwanda ne Uganda y'ensonga lwaki bali mu mbeera gye balimu essaawa zino eno. Bagamba Uganda ne Rwanda beeyingiza mu nsonga ezitabakwatako. Ate nga ewa Dr. Kanukiza Besigye Maziga Merere omulamuzi wa kkooti ya Buganda Road Asumani Muhumuza agaanye okubanga amuwa beiro. Bwe kityo addiziddwayo mu kkomera okutuusa nga lumu July. Besigye yakwatibwa ku bigambibwa nti akuma mu bantu omuliro. Ate nga ye Besigye yavaayo n'atugamba tutagenda kuzikiza ne bwe banaamuta ne bwe banaamusibayo emirundi emeka okuggyako nga Uganda obanga paliyamenti ya Uganda erinawo kyekoze ku miwendo gy'ebintu egyekanami kubanga ye kimwekalakasisa miwendo gy'abintu bannansi banyigirizibwa. Y'ensonga lwaki yeekalakasa buli kaseera ne babeera nga bamuzza mu kkomera. Byebyo ebiri saidi eyo ate katulinde nga lumu July ebinaaba bivuddeyo. Oluvannyuma lw'omukyala Babi Kyagulanyi okuvaayo n'akola posti abasinga obungi gye bayise ekiraamo. Yatambudde nnyo olunaku lw'ejjo nga bagamba Babi Kyagulanyi alami. Ate ye olunaku olwaleero His Excellence Bobi Wine ono nga ye mwami we naye avuddeyo n'akola posti ate erumizza abantu emitwe bonna beebuuza abantu bano ababiri bali ku ki. Agiwandiise mu lulimi lunyanyimbe naye ng'ate mu Luganda egamba bweti eddembe erya ddala kwe kuba nti totya kufa ate nga tolina mulugube gwa ssente kuba teri asobola kukungula. Kijjukira bulungi nti bammemba ba paliyamenti ba receivinga obukadde
ana mu butano era basingo bunje bigambo bino babikusiza nnyo ku nsonga eyo nti abiwandiisa olw'okubanga waliwo abayagala okubanga tebazaayo ssente ezo era nga kijjukira bulungi nti Bobi Wine yakubye olukiiko n'abategeeza nti muzeeyo ssente ezo kuba kulyanguzi kubanga abannayuganda bali mu mbeera mbi nnyo ddala beetaaga ssente n'okusingira ddala ddala mmwe y'embeera eyo eriwo ate saawa zino oluvannyuma lwa Zari the Boss Lady okuvaayo okukola kavidiyo akanyiziza bannayuganda kavidiyo kano kabaddemu ebigambo nga Zari agamba abamwesibako nti mulekeraawo woba olina gy'omusanze niwe kubya naye selfie komaawo tewefula nnyo amumanyi bannayuganda no banyize baayogedde bingi bingi omukadde ono ayagala abavubuka bula bula njogera ki ndeke kigenda kubanga mbalekerako omuvubuka ono naye alina kyayogera ku nsonga za Zari tusinkane mu video eddako mweraba oyagaza ki obwana obuto obutaswala weyambulira otya omwana gw'otuusa okuzaala okunamira abaana abasajja ab'emyaka gyo baakubulayo mukazi gwe otambuza ki ali mu kututtira emigi gy'emito Zari Hassan oswaza oyogera ebyamazima osobola okusigala ku kigambo kyo naye ate buli w'olimba kikwetaagisa ebigambo ebirala kkumi okusobola okusigala ng'okyayimirizaawo obulimba bubabu kati nno gw'ayagala amazima weenywereze ku Edimizaya a source of truth with no intimidation atatisibwatisibwa abantu bangi bavumye era ne batyoboola omukyala gwe bayita Zari nga bamuvunaana nti ayagala obuvubuka oba obusajja obuto era ngako bagamba nti akunamira abaana nti alabika alina endwadde zaali mu kutambuza era nga bagamba Zari mukazi wa ttima kubanga ye yambulira obwana obuto nzendo edi mezayi abo mbayita bajega era basiru era bagwagwa Zari Hassan tayagalangako ku mwana muto constitution mu nsi yonna e describing omwana omuto yoyo atanaba kuweza myaka 18 omuntu yenna aweza myaka 18 abeera muntu mukulu era wazza emisango bamusibira mu kkomera ly'abantu bakulu era abeera entitled okuwasirwa oba okufumbibwa singa aba ayagadde kubanga aba atuuse okwebakibwako oba okwebaka ku bakazi Zari tayagalangako ku mwana muto igwe bubeera ng'oyagala abakadde bo obaagala kubanga oyagala kubabbako ssente zaabwe Zari tanoonya ssente mu basajja anoonya mu ssanyu ssente azirina kati n'asalawo n'agamba ali anampa essanyu kubanga omuntu akola ssente kwegobako stress twala ensonga ya Zari ng'omuntu agenze mu dduuka n'ogula emmotoka waliwo agula baasi waliwo agula fitiizi omulala agula 12 nobeera wagula 14 mipiira 10 dwaki kubanga sente ze wezikoma bw'ogenda mu dduuka igwe n'ogula esaati nga edigenyabadde omulala n'agula ka t-shirt bakajjampa igwe nga tebakuvunaana lwaki olowooza gwolina okutegeerera Zari waliwo abantu abagenda mu wote nga Edimizaya n'asaba obuugi porage n'ate omulala asaba wayini oba viini kimanyi bamuyita viinyo kaakati lwaki ye takusekerera gwasabye walagi lwaki gwolowooza nti Edimizaya asabye obuugi yefala gwontegeerera
bana yugana tuige okuwa enough respect zari taina musango kwa ndago ya liyakoze na kwa rumuza nti zari ya ino musango kwa wakoze tuwe mnyamu tuwe gendo mkuleko musango kwa polise kulira anye ugameti zari ayakara mfumu kwa uto uwa gendo ugamega nyoko uwa maganda ho mtimwe wali zari na inja karo uchimage chitu kozo kupa kumacha paka di kuwe na kuna kasente mwusawo omuka sukuwa kasente mwusawo kukungo wako stress kuwe tusako yu ya gaya so siku uuza ntina atuwa kwa sasente zo weru mie atota andiko kulia erivuze waluwe njawo wakati wa zari ayagala abavubuka abagala sente nyobera moyi jawulo wakati era wawacha wawala abagala abakadde abasajja abakadde omuntu yenna ayagala omukadde abayagala kumubba tibira yola era sagalo jo kumacha osirikira aganyo kogambe wafungi omusajja ali mu myaka 5 plus njo ina love ye stupid ebyogendo bigamba abagwagwa uwero yagala kubba teri yo mukama katota kwa yali ato ndi dera kuagala bibi vuzi eyo kula bidako ebibala gwe yagala fena vuzi oba fena ya kengera kati wacho gaba zali agenda yagala isake ebivuzi nga atalo kubuka batala akavubuka webali abalina ebyo abamini abaagala ebyo zali byalina ze sente kyewagala okugamba nti zali alina ensobi okubeera ne sente ze banayogera mukomye obugwagwa lwaki y'omuwala bw'ayagala omusajja omukadde bagamba nti yayiyiza oyo omuwala mugezi ayiiya yeetega lwaki y'omusajja bw'ayagala omukazi akusinga ku myaka nga muli okamutikka agamwa aganyo musimanyi zali zali nyonyo nze ndi ttiimu zali era kyova olaba nti nze eva neva mbeera ttiimu donizira ndi ttiimu bad black ndi ttiimu magi naalongo AK-47 nti banoonya sente zaabwe kwewonya maggwa kubafumita oli nagenda muduuka naagula engatto ate kati nnoonyeza sente zaabwe ate kati osinikira koti jjabwe engatto otambulire mu makipa gansale oli mulalo olinamu akategeera ye zali bwe mugamba bunda abaswaza mwana wa nnyoko obwavu bwe bugenda ku bwongo bw'omuntu buli kintu kyonna kirabanga ekitagasa omuntu omwavu kasita alaba omuntu afunye ekyo ye kyalowooza nti kyekirooto kye ng'atandika okukolima maama zali atonoolera abaana nyo naye ng'ate zali akola kituufu nze kugambe olwa bagenda mu wote okulya ekyemisana nga emmere alira 10 ate ne wabeerawo baedini zaali abagenda mu wino okulyayo akatogo ekyo kyobuulira amazima genda ku levo ye Uganda wansi waliwo abasula ekatwe n'abasula emuyenga n'abasula mu ministers village ETC gwe kye kikulowoozesa nti nze azaalibwa emityana ndi fala ow'e Masaka ye mugezi oba ewe embalala it is choice nze nasalawo neŋŋamba nti nno njagala kubeera mityana gye njagala okuzimba gwe lwaki omugamba ngolo nasalawo bubi gwoyina okuntegeera aka akakazi bannange
okagala okanoonyako ki? Gw'oba ogenda okeebakako. Ok, nkolera choice. Kyoyagala okungamba nti gwe osobola okukeera ku makya n'ontegeerera. Teri muntu mu nsi muno amanyi muntu kwesinga. Abantu abasinga mwerezaagamwa ne mutikaaga nnyo musimanyi gundi mumba kyosobola kumanya muntu nemutuuka n'okuyingizamu ebyamawanga nti kulwokuba nti simanyi zali kituufu musoga bannaaki nze nkubuuzizza tunula mumolokayo gy'ovuga azirina teriiyo mmotoka esinga iyo waguleyo kubanga esente zo zikoma gulooza n'omunnayuganda tayagala kulinnya nnyonyi tuuka ku kisaawe entebe fenna tuyita ntebe ne waliwo alinnya egenda e Dubai nabeerawo alinnya egenda e Saudi Arabia ate nabeerawo alinnya egenda mu America naye nga fenna okuva e Kampala tuviiriddeo mu nnyonyi egi abamu ne tutuuka e Rwanda ne bagenda mwegenda mu South Africa abamu ne basigala mwegenda mu Europe abo ne basigala mwegenda e China buli muntu walina testi ye mulekerawo okututikkira agamwa zali amanyi bulungi abaana bazaala waliwo abantu abalonze benneewuunya balowooza abamu nti ku lw'okuba bawa zali Ssemwanga yafa zali talina kubeera mu bulamu bwe bwayagala muli bagwagwa ate zali yeetaga okuweebwa krediti akuzizza abaana be mu bulamu obweyagaza abaana basomye omwagaza ki kati oyagala sente za zali zisigale ku akawunti bazikwate nga amaze okufa baziwe bakateeyamba be baazikola oli musimu alina okwesanyusa oba alabye omusajja we weegomba n'agamono kamuteekemu sente nga nammwe abakazi bwe mugenda ne mwagala abasajja abatuusa okubazaala ate mwe ne mwewaana nti nogundi muyiiya lwaki temwagala bo abasajja bayiiye muli bagwagwa munansomi oba nnayuganda bangi bayinza okuddayo ne bagamba nti endimizayo owagira otya owagira otya gwomunaku gwojja n'ovumirira abavubuka okufumbirwa yes okufumbirwa omusajja nga yafumbirwa si kikolwa kya buntu bulamu naye ate bw'obeera ng'olaba oli mugwagwa kafumbirwe tosobola kusanga musajja waakabi ategeerekeka alina ku bulaini asobola kufumbirwa kaakati nemulyoka muyimirira oko zali nemumumalako eddembe mukazi wa temunamulwaza ne bikasikonda zali Hassan kola kyoyagala omuntu alina sente kyalemwa ng'owenkata tozinga ate mulina okuyiga okwawula amatama gabeera abiri linoona lino n'akabina embato z'ebbina ziba bbiri yiga okwawula nti lino bbina gano matama nti gw'omwavu omunaku genda oyagale abasajja b'abakulu abaavunda abakongola enseenene abanoonyeza sente zaabwe bazali bajja genda balye kye baagala nga bw'ogenda n'ogula emmotoka ya vidiizi omulala n'agula masidesi omulala n'enjirova okutegeera si kikwa buli omu zali yasoma konstitution y'ensi yonna n'agiteeka mu bwongo egamba etya nti omwana omuto abeera wa myaka 17 tomwagalanga teri mwana gwe yali yeyambulidde wa myaka 17 ayagala abasajja bakulu abasusizza emyaka 18
era yeso ngo bashiteri yo musango ngo ndabusobola kugope kwa zali aa kale zali musobya njagala otukube gundi genda omukule kwa musango nja kukutia era nja kubera kusaidi yo mwache kuoroza tino mungu wariye ngege alitenge gemo simu wawla wariye njagala ugemo gezi njichuvula ba sinda mtu ya nanyina kwebisamu maso bani wawulia ambizi nisa siri ya ambizi nima mwa wajiria nage minali enda kutu vatalia wawla mtu gira mwonji katia simu wake weta amura ensi bwetyo bwetambula wamazari weriire mu nkumo ne bana abakwogerera be balimala okufuna ssente bajja kutandika okulowoozanga ggwe endowooza y'omugwagwa esigala nga ya kigwagwa oba muntegedde bannange munsonyi we noise gyemuwulira oba gyemuwulidde mu vidiyo yaffe ndi mukiwungu pulita alimukukola mirimu ki egy'omukiwungu so munsonyi wobwekyo naye nga abawulidde mulekerawo okubeera abagwagwa awulira nti zali alina ensobi genda omutwale mu kkooti bamusibe era bajja musalira omusango omuntu omwavu aba n'entonda aba ne fitina buli kyalali kimunyiiza ate abeera musi